Ate mutuye omukulu Bobi Wine ayongedde okuteeka akazito ku kungu mu gavumenti y'omukulu Jeno Museveni. Kyaddaaki John Byabashaija yavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'agamba nti omukulu Bobi Wine ono aswazizza nnyo eggwanga erya Uganda naddala buli lwagenda mu nsi ez'ebweru naddala mu nsi nga Amerika. N'agamba omukulu ono ataataaganyizza nnyo ensonga za tourism oba ensonga ez'ebyobulamu. Mu ggwanga lino erya Uganda nagamba n'ogamba nti abakungu bangi mu gavumenti eno ate mwe tunabo visa zaabwe bazibamye basazeewo baba blocking oba babalemese okuddamu okwetantalira sayidi za wali mu ggwanga erya Amerika. Byabashaija yavudde n'akakasa n'agamba nti Bobi Wine ono agamba nti tuwamba abantu naye ng'ate ebintu by'ayogera si bituufu. Yes, bye bintu bye bimu Bobi Wine ku strategies naye we yavaayo n'agamba abaana abannuupu nti kye tugenda okukola tugenda kuba tulabisa bulabisa. Tugenda kulabisa gavumenti y'omukulu Jeno Museveni olwo naye akitegeere nti we tuba tetusobola lwanagana naye na mundu naffe tujja kuba n'obukodyo bwaffe. Era bwe bumu ku bwo kyovola abantu abasajja buli nsonda babaleeze enkaka. IMF twagira bakaawo nayo yali yagaano tuwa omusimbi mu ggwanga erya Uganda. Bingi ebizze bikolebwa naddala international community olwa bino ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. ProGen Media.